Okay, tuli ku lifestyle mobile tugoberera nze waso Emmanuel mugamba mutya bali mujo sinzira webala kadeko wayo noga makambereko ate tulabe ebiddako nga buli jo tusinzira Kampala Uganda kubanga tukuweleza ale tusasanira ensi yona 0788 84 95 namba ya Rose Construction zokula kubya kuzimba ojikubako nogeza kubanga ogezaganya nabo ate niwa kunyonyola ebyetagisa Uda tufude mkarantini yenu, ati usuru kwa nguzi menjuyu. Kakati, wala mauli ya maruji sofa, agafulumye okuva mu Ministry of Health. Tupade na warade, atano muba satu sofa, wa coronavirus. Mauli ya maruji gali inti, warade basatu kuwabo, atano muba basatu, bawonye, balangiri duanti bawonye. Wadenga Ministry of Health gami inti, abantu bano, bake miduanga ndibacha na uwele lobo, na, Bulaganti baina coronavirus. Era ne gamba tibawonye na ye bagenda kusigala under health supervision okumala weeks endala bbiri nga bekenenyezebwa. Okusoka kasata ya dalanti bali very fine. Na ye okuvalewa bateka mu quarantine n'okulinko kubajjanjaba. Obudde buno tuli kati tebakyayina bulwadde wa coronavirus. Akakuka kabaweddem. Era bazemba bateka mbiyuma ne bakonfirming anti balamu. Uganda currently bade na warada atano mbasatu, nga kuwa batano mwabasatu, kubadeko omu mu district ya Hoima, mudwale Hoima, umlalali mu district ya Jumani mu Mambuka, asatu mwomu bali mu grade B, entebe, ilianu wa denge duwa lide kuru, ilijanja wa coronavirus, atenga basigade bali nga mwabili, bali side za wanuwa, bali wano entebe, bali Mulago Hospital, bali. Maule marunji, chinochongi lukutuza mwe amanyi nesubi, atena benjini ni wagambi, abachari abalwadde amakumi atano kati agasigaddeo agachaina symptoms za kawuka kano kusiza ku ministry bagamba nti butufu obulambo bulaga nti eddagala luli mu diska eranga esawa yonna bajja kuba bawona okusinzira ku Ministry of Health bagambye so kino kyoba kituzaamu amaanyi agaddala nti at least ko abasatu balangiriddwa nti bawonye kitegeeza omwendo okendedde okuva ku bantu 153 ne bafuuka 10 ameka na ye still ministry ne silange sako enyondo nti abantu mwongere okusigala nga mwekuuma mwongere okubira guidelines n'amateeka g'ebyobulamu okusobola okulaba kanti tusigala tusurvivinga no containing akawuka kano kalemate kwongera kwalula na kusasana watu wonna so wona waliyongera osabira mu Uganda muno kino kizaamu amaanyi nti Ministry of Health Government n'abantu bonna abatadde omukono mu kintu kino kuli President Museveni ne ttiimu yonna aba Gen. Ruth Aceng in fact ye ttiimu kati yakulembedde President Museveni, Gen. Ruth Aceng, Minister Nabbanja, n'abala Dr. Atwine, man, they've done a great job. Okulabika nti ba spearheading omulimu guno. Ne bayambibwako ne basigadde bonna abasawo ba doctors. Buli omu mu section ye ne department yo nakyo badde okola kyonna okoze nnyo era webali ddala okutuuka ddala ku ministry. Office ya premier wa gumita prime minister barobo naba ko zomulimu gwa manyi nayo mna Uganda asigadde wakano okirizo okugobera amateeka okuze kya manyi nyo kyo bamanya nti gwe aliye wakagwe mulamu buligola batambula mu kubo mulwadde kitegeza bereka ozo sigala ngoli mulamu lero okufuna buki bulwadde buno toyanza nyo kubanga mtu goberera nze baso Emmanuel